Kusande ngenaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omunaana mu mwaka gwa 1997 omulongo Paulo Kato Lubwama yayingira mu byafaayo by'abaana abaali bazaaliddwa ku lunaku olwo. Ono obulamu bw'emyaka gye egy'obuto tebumanyiddwa nnyo wabula bwe yatandika okusoma ekyomusanvu yakitulira ku ssomero lya Nabagereka Primary School ate siniya eyokuna yagikolera ku Old Kampala Secondary School. Kato Lubwama masomero gonna ge yayitamu ng'akyali muto nyinza okugamba nti mpaawo yamanya nti ajja kufuuka ensonga gye bujja. Wadde wabuukidde nga yafuuka mukwano gw'abangi era nga bamwenyumirizaamu olw'ebintu by'abadde akola n'okubakwata ku bibegaabega. Omulongo Kato Lubwama gye yeeyongera okukula nga n'ebirooto bye omuli okuyimba, okuwandiika emizannyo n'okuzannya byeyongera. Wasoma ki buba dokita? Nasomya byonna. Byonna wabisoma? Nasoma byonna, nasoma sosologe, weyeye namusoma nga bikwatagana na bimera. Obunyikivu bwe yalina bwayongera okakasa eggwanga nti bye yali akola yali tajingirira bijingirire wabula bimuli musaayi anti nga bikwata abantu omugamba. Kato Lubwama ennyimba ze yayimba zaawerera ddala omuli tulye, tetunnatuuka, Dimitriya, abantu bazibu, banka y'ebyama wamu n'endala. Banka y'ebyama byogi kumeutini bini abantu bazibu osanyo manye. Bw'oyogera ku kuwandiika emizannyo n'okugizannya, Kato Lubwama abadde mpagi luwagga era ne waafiiridde nga tannannyuka olw'ekitone ekibadde kimugoberera buli w'abeera. Ate nze nkubye, kizenna ekintu kye kyenkubye. Walaya Mungu sina kintu kyenkubye. Sirina kintu kyenkubye walaya Mungu sirina kintu. Okumanya ng'ono eky'okusanyusa abantu kibadde kyamufuukira kitundu ku bulamu bwe. Ne bwe yagenda mu Paalamenti ey'ekkumi mu kisanja ekya 2016 2020 mugumu era yasigala asanyusa abawagizi be. Ebiseera ebimu ne babaka banne yabalekanga bafanseko olw'ebyo bye yakolanga. Stamanism we batawa manze ndi star I'm a celebrity in this country, you know it very well, but stamanism kaste kwato omuntu omutwe abantu abala bona abala abasiru obamba temutaje abuzungu go and fear and run those things which I'm saying. Ngenaku z'omwezi mwenda omwezi ogwo mukaga mu mwaka gwa 2017 Kato Lubwama y'omu ku bazira b'eggwanga 3 abaweebwa emidaali nga basiimibwa olw'ettaffaali lye batadde ku ggwanga lyabwe ku mukolo ogwali mu kibangirizi kya St. Augustine Catholic Parish mu ggombolola y'e Zirobwe mu disitulikiti y'e Luweero. Ono yaliko director wa Royal Theatre, Image Africa n'ebintu ebirala bingi era we butuukidde leero ng'alina n'emizannyo emipya emirala mingi kw'ossa ne sinema gye babadde bateekateeka.